Night ya lero tujiwadde Uncle Bebe. Yakola ekyobuzira. Ekiboozi kya King Saha ku Bebe Cool tekigwayo. Leero akikoze matumbi g'ekiro wabadde wali ku King Sport wabula bannange naye nga yonna gye binaggwera. By the way ngenda kubeera nno nga nkubuulira awo byabadde ayogera munnange. Ayogeddeko ko ne ku albamu eby'omukulu Bobi Wine ne Babi. Oh my God, ngenda kubeera nga mbikutuusako mu maaso awo naye nga Babi Kyagulanyi nno asimbuliza eddoboozi lya bbaawe omukulu munnange ate Bobi Wine wabadde wali e Busaabala ku One Love Beach. Ngenda kubeera nga mbikutuusako nabyo maaso awo kw'ossa ate munnange n'omukyala Rema Namakula nno wali abaddeko ko ku ceremony emu. Bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi naye nno kansooke nkutegeezeko wali mwana mwanzi munnange King Saha simanyi gye binaggwera naye nga yeeyongedde munnange wali actually akyayongera mu maaso wali munnange okwogera ku mukulu munnange Bebe Cool. Kakati nno King Saha ku mulundi guno agambye nti nno ekiro kya leero akiwadde Bebe Cool bannange. Naye nga by the way akatambi kano kabadde katredinga nnyo wali ku mukutu ogwa TikTok. King Saha agambye nti Bebe Cool nti yata alubamu ye munnange naye nti nno eri luddawa. N'agamba nti nno lwaki ffe tatwebuuzaako munnange ndowooza bamanyi ebya music esaidi eyo. Omukulu munnange King Saha nga bw'ayogera bw'atyo. Kakati nno ayogeddeko kaawo ayongezaamu beesi. Oh my God, ayongezaamu beesi ng'ali mu kwogera munnange ate ku mukulu Bebe Cool. Night ya lero tujiwadde Uncle Bebe. Yakola ekyobuzira. Olinaggula esikaledi ye naleeta bafudde. Kati agenda okulaba nga ye tayagala kuba kapere. Ayingizaawo bafudde. Naye akasajja wekandekerawo wekagulira biiki. Kagenda ogula biiki nga ndiyala. Awo kyenakola naye nafuna ringlaiti mbenga mbavuma bandaba. Nagamba mukyala wange ono bwe nawulidde ebyo nenzirayo kwalumba muntu namukayimba kamu nawe wamulimu akatusoomooza naye ebigambo yabijja naye babi mu dictionary. Yawandika tayito nga zikanga naye enyimba tezikanga. Ayina kayimba I'm not a child. Nina owuliza naye kuno kawuliza nga baabi kisitayiro ki. Naye munanga kikulu nnyo obutadda ssente zo ng'oli mu industry. Twebuuzeeko tukuwandikire ku music etwokuseezi okusanga woyimba ebyo ebiyimba byabigenda okukola njagala nange sikwagala katulaba nani asinga obutagala munne. Ogamba tonjagala nange sikwagala kati katulabe asinga obutagala ni bwe kityo nno nkugambye akatambi ako kakyagenda mu maaso okutredinga esaidi eyo nga bwawulidde. By the way akonyeko kaawo makati n'ebyomukulu munnange ate Bobi Wine. Kakati nno bibadde bwe bityo bwe nguyidde katambi wali ak'omukyala Babi Kyagulanyi abadde wali e Busaabala ku One Love Beach. Kakati nno eddoboozi lino lyabadde asimbuliza omukulu wali Bobi Wine abadde ali mu kwogera nti n'omukyala Kyagulanyi munnange tebakaddiwa emyaka 21 munnange anti bakyalinda munnange ate Uganda empya wali First Lady. Oh my God. Kakati nno eddoboozi lino munnange libadde likuta akati by the way ku mukutu ogwa TikTok. Kakati nno omukyala Babi Kyagulanyi abadde alikozeemu challenge era nga bw'olabaawo. Ono ye mukyala Kyagulanyi etukumaganye myaka gyaffe 21 tuganya okaddiwa
tukyagaanye tulinda tusooke tuwese Uganda ekitiibwa olabe president ne first lady afaananako kineke. Bwe kityo nno munnangate bwe kitambudde essayidi eyo era nga bw'olabye munnangate Barbie Kyagulanyi ku ddoboozi eryo ery'omukulu munnangate Bobi Wine. Kaakati nno kankugyeyo eyo nkyekinzeko ku wali ku Rema Namakula. Rema Namakula abaddeko ku seremoni emu mu kibuga wali, wabula nga leero omukolo munnange ogwa Anifa ne Faris munnange gugendedde ddala bulungi. Oluyimba Love Commissioner muganda wange lufuuse ensonga ku mukolo. Rema Namakula lwayimbidde kaawo. Oh my God, ekibadde mu katambi yonna gye bigweredde ate gubadde muzigo mwereere. Mwanangu mwagala chitemu pepi mwagala mwanangu mwagala chitemu sebo kyabadde munnanga ate ekiro kimu yatambuddekoko ne ku mukolo omulala Rema Namakula mwana muwala munnanga ate Maayi kw'osaate ne Womalu munnange nayo yabaddeyoko. Omukolo gwanyumidde ddala bulungi nnyo n'ennyimba za Rema Namakula wali wonna. Ye Nakyala bw'atyo bwe yabadde munnanga ate ku seremoni esayidi eyo. By the way bwe nti bwe mukyekinzeko ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala. Kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'osaate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba.